Yesu yebazibwe. Mukama waffe yebazibwe. Hallelujah. Mbala musako mu linnya lya Mukama waffe Yesu kansubire muli balamu mu mwoyo n'omubiri. Nange ndi mulamu ekitiibwa n'ettendo kiba kya Mukama. Abantu bammwe ebintu byammwe byonna bitambula bitya. Kansubire nti omukono gwa Mukama weguli era gubikuuma. Mutume Amos Lwapolo ge mannya nga nsinzidde mu Sons of Sunday International nga bulijjo. Omu ku abo abaweereza baayo neesimye nnyo kubanga azaafunye omukisa okuweereza. Akumpeera omukisa Mukama. Hallelujah. Mukama akuwa omukisa nga tugenda kusaba. Kitaffe omwesigwa, kitaffe omusumba omulungi, tukwebaza olunaku lwa leero okutukkiriza okubeera mu maaso g'omusumba omulungi, okubaako ebigambo bye twogera, okubaako omusumba omulungi ebigambo by'otubuulira. Kati tusaba leka Mwoyo w'Omutukuvu ajje y'aba asomesa Mukama. Jjawo entegeera yaffe Mukama. Jjawo buli kyonna kyonna ekisumbuwa obulamu bwaffe, tusobole okuwuliriza ekigambo kyo n'ekigambo kyo kikole obulungi emibiri gyaffe obulamu bwaffe. Si ffe ffekka naye n'abaana baffe n'abaana b'abaana baffe. Leka abaana baffe tubategekere ekyo ekirungi kye balisanga n'abaana b'abaana baffe. Ky'ekigambo ky'omusumba omulungi. Tugaanira ddala omubisitaani okwerimbika mu kigambo kino kiremesa newankubadde okubba ebyo ebisaanidde okubeera abaana ba Katonda bawulira. Leka ggwe Mukama aba ayogera nze nfuuke muzindaalo. Ekitiibwa n'ettendo biba bibyo. Tumaamire n'omusaayi gwayika ku mutima malayika batukuume ekitiibwa kyo kituviireyo. Mbisabye nga mmanyi owulira era nina okukkiriza nti bw'owulira okola byonna wamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Mukama waffe yeebazibwe. Twebaza Katonda. Neebaza Katonda ak'ensusu. Mwasibye mutya b'Oluganda bannyinaze. Mpulira njagala nnyimbe y'oluyimba lumu oluvannyuma tusobole okusaba. Mpulira njagala nnyimbe y'oluyimba lumu tusobole okutendereza. Awatali gwe Mwoyo mpulira sisobola. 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 Munsi nejjudde stressi bwetyo mpulira sisobola. Awatali gwe Mwoyo mpulira sisobola. Ensi nejjudde obukabano kyejjo mpulira sisobola. Awatali gwe yeyo mpulira sisobola. Munsi nejjudde obusi n'obubbi mpulira sisobola. Awatali gwe Mwoyo mpulira sisobola. Munsi netayagaliza ebirungi mpulira sisobola. Awatali gwe Mwoyo mpulira sisobola. Bwe ŋŋamba okusaba nze Taata mpulira sisobola. Awatali gwe Mwoyo mpulira sisobola. Bwe ŋŋamba nsiibe nzekka mpulira sisobola. Awatali gwe Mwoyo mpulira sisobola. Awatali gwe Mwoyo mpulira sisobola. Awatali gwe Mwoyo mpulira sisobola. Where there is no Holy Spirit, we can't do anything. Inside me, within me, I feel without Holy Spirit I can't do anything. We are still on examining ourselves as also an instruction to readiness. Now we're on part 2. My brother and my sister who is outside there, who is listening, or the one who is going to listen after, you have to examine yourself.
if you want really to belong to God. The world is on a terrific speed. If you try to follow it by your own self, you won't manage it. Because its speed is full of accidents, it's full of things that are happening without you are giving in, without your attention, without even giving you prior knowledge. Things will just happen anyhow, anywhere, with any people around it. But if you examine yourself, you will be in the same world, but you'll be using the godly speed, the godless speed. You will be in that movement for God. The world has got its own movement, but also God has got its own movement. Praise be the Lord Jesus. We are still talking about examining ourselves. You just ask yourself, am I a Christian really? I'm telling you, leave alone the group things. Leave alone this other choir you are in. Leave alone that pastoral team you are with. Leave alone this other group you are with. Leave alone those people you fellowship with. Leave alone all those other things you can name them. You about yourself, you and your God. Are you really a Christian? Are you really a believer? If God happened to come today, are you one of those that will be taken? Or you are those who have got questions to answer? Praise be the Lord Jesus. Let us examine ourselves. We still have time. But again, we don't know how much time we are left with. Brothers and my sisters, this gospel we are giving now in Sons of Thunder is not to strengthen you. It's not to make you get afraid or be worried too much. It's about bringing ourselves together, to have our own understanding, to come back to our senses, those who are not in their senses, or to affirm our senses, so that we can know really that we belong to God. Praise be the Lord Jesus. Mulimu enjiri eyebibaluka naye bigenda kuggwako enjala etulume, emberenge emmere ennungi popcorns naye zibaluka mangu nnyo n'enfumba yazo eri ya tiriiri, n'omala n'olya ne chai naye enjala egenda kuluma. Brother, sister, oyagalayo emmere ne bajja bagenda kufumba efumbirwe eddakiika nga 3, obwekuba kuboobeza bagiboobeze olye weebijjaga okuteeyi. I want to tell you, tuyina kukyusaamu mu njiri, era twebaza Katonda nti ffe yatuwa enjiri ey'okubulira abantu bwa banawana abwa lwatu. Mukama waffe yeebazibwe. It's not good to ask, who are you? We are Christians from the other church. Who are you? We are worshippers. Who are you? We are preachers. We are these apostles or whatever. No. That's good. That's an umbrella. But when we break it down to individuals, you as an individual, are you a born again? Are you a believer? Are you a real Christian? Do you feel it inside you? Remember, you have got a remarkable mark or a remarkable thing that you believed God one time. So, since that time to now time, if you weigh yourself, if you put yourself on a weighing machine, are you really a believer? Is your faith growing, or is retarding, or is going backwards? Wekebere weka ne weka. Tusoma Matthew chapter 7 starting from 24. Matthew chapter 7 starting from 24. Nja kusoma mu Luganda, muno nsonyiwa bwe biba tebituukiridde bulungi ebigambo, naye nga nja kusoma mu Luganda. Wano ayina bye yali annyonnyola abantu nti ekkubo ttono nnyo n'abalirabe ery'ekkubo ly'obulamu batono, n'ekkubo eddene n'ekitwalayo kinene n'abagendamu banene lyakuzikirira. Kati wano nabagamba yakozesa ebintu bisatu. Ekimu, Mukama waffe yeebazibwe,
yakozesa omuntu n'akozesa omuti n'akozesa n'ennyumba. Katugenda kwogera ku nnyumba. Bwekityo bwe kyogera. Buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola, kyaliva afaananyirizibwa n'omusajja omugezi eyazimba ennyumba ye ku luwaazi. Nti buli bwe tuwulira ebigambo bya Katonda, whenever we hearken to the words of God and we take them and we put them into use, then we are likened that other person who was a clever person or a prudent person who built his house on the foundation of a rock, or he put his foundation on a rock. We will be likened to those people. Once you hear the word of God, the word that is going to heal you, the word that is going to arouse you, the word that is motivating you, the word that is taking you from a step to another step, the word that is growing your faith from step to step. Faith grows, faith comes by hearing, and hearing the word of God. Faith will grow step by step depending on the words that you are collecting each and every time. Praise be the Lord Jesus. So when you hear the words of God and you don't leave them there, you take them, you will have a continued sanctification. Why? Because you've got a word of God within you. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. Once the word of God is with you, then it brings you nearer to God. And what does that mean? He will sprinkle you water that will cleanse you, and you'll be his person. Let me tell you one thing. You can be in a school registered as a student, but because of your behaviors, because of your bad behaviors, or because of your bad habits and bad characters, you may be stopped from, praise be the Lord Jesus, hallelujah. You may be stopped from sitting for exams. You may be fired, you may be expelled from the school. That one does not mean that your name wasn't there. Your name was there. But because of your characters, because of your behaviors, the school cannot cope up. The school cannot continue with you. So what does the school do? It will sit you, praise be the Lord Jesus, in a disciplinary committee. If you see me going offline, don't go offline. My battery, I will be changing the battery for router. But for now, I'm still on. Praise be the Lord Jesus. Hallelujah. The school will bring you to the disciplinary board. You may sit once, twice, thrice. They may even put you in the black book, in warning book. But if they see that you are not changing, they will terminate you from the school. That one does not mean that you are not once in that school. You may even have the books written, Kiebambe Girls, Budo, Kako. I don't know which school master you went to. Bukoma Simbi, secondary. Hallelujah. Ray, I don't know which school you went to. Was it Kijanabio, secondary? The books will be written and they will be yours. Praise be the Lord Jesus. It will not stop there. You will have admission letter that they admitted you at one time. You will have all the receipts showing that you paid some dues during that time. Even some of the registers, they are calling you were there, they are calling present sir, present madam. But the time will come because of your bad characters and bad behaviors and your motives, your attitudes. They will kick you out of the school. And you have ever seen this. So it is going to happen to Christians. You at once carried an umbrella of Christian. You at once proclaimed Jesus. You at one day became a born again. But because of your motives, because of your desires, because of your attitude, the funny behaviors, you are failing to change, my brother. You are failing to change, my sister. You are hard-hearted. You are going to be fired. God has given us warning letters. We have signed a lot of warning letters. We have sat in disciplinary committee. Those are revivals
and restoration, but we are not changing. Hallelujah. Praise be the Lord Jesus. They will fire us. They will start calling late Christian, the one who used to be a Christian. Oh, yo. Bambi yali naye mukristayo omusajja oyo yali asabisa oyo gwe mulaba. God forbid kane yogereko nti oyo bannange yali mutume w'amaanyi oyo Amosi mu myaka gye nga tewali muzimu gusala. Yatunulanga butunuzi bw'ati abantu ne bavaako emizimu. Yalina ekigambo ekirungi. Kati yali oyogera kwani tolaba oli akutte endeku oli oyo omusajja oyo ayambadde ekya black oyo vaako oyo wa red emabega wa blue yes oyo kati kangende nja kubanga amwebuza omutege oyo yali musajja w'amaanyi oyo alina Bible oyo yatandikako n'amakanisa oyo rimalaka bagenda kwogera nga already oli mugenzi mu kigambo ky'obukristaayo. Why? Because oganya okuwulira ebigambo bya Yesu nti akakubo kafunda n'abakalaba batono n'abakagenda mu batono abagenda mu buwanguzi. Oyagadde nnyo luxury things bino ebyensi byegaba. I want to tell you, there are many men, but there is no your husband in those men that you are changing. You must ask God to give you a husband. There are many women, they are glittering, but they are not gold. There are many cars, there are many other things, there are many things that the world will offer you, and it will bring according to your heart's desire. But then yourself, carry your cross, follow Jesus. Jesus has got real things. Hallelujah. Jesus has got real things, real things that cannot be faked, things cannot be duplicated. They will come, and they will come in an appointed time. You have to examine yourself. Are you a Christian, my brother? Oh, limulokole dala batu uli denjiri bayimbye nyimba na yedala limulokole mukama yebazibwe. Lumu waliwo brother wange Gwemputa Jackson mukyala wange amumanyi. Taata we yali mugagga neera akyali nnyo. Role nansonyiwa mbadde nkyusa eryanda yalina role kati nga tambulira mu role fenna tumuyita dadi waffe. Omusajja oyo yali mulungi ng'atwalako mukama waffe yeebazibwe munansonyiwa kati nkomyewo ng'atwalako bambi mu role ye. Lumu wajja ne wabeerawo enkuba. Haleluya. Enkuba nyingi kyeyakola jjukira role eba nnene tuba tubuukabuukira eyo. Mukama yeebazibwe. Bwe kyatuuka enkuba n'ayimirira n'ayita abaana Jack Saturday mujeno mu maaso kati bwali yonze n'abalala fe amannya gaffe tegayitibwa naye ffenna tubadde ku loole. Enkuba bwe yajja yayita baana be. Yesu wali kyagambye mwe Zefaniya nti munoonye Katonda, mugende mumunoonye mumutegeere osanga mulilokolebwa. Mukama waffe yeebazibwe. Ku kaseera akakavuyo, kaseera akakazigizigi, kaseera ak'obusungu bwa Mukama. Kati ffe twali tetunoonyeza bataata baffe tebaali bannanyini mmotoka eyo era enkuba yatukuba bulungi. Omanye enkuba wekkubira n'okakasa nti ekkuba woowulira nti eri mu kulukuta wano neweekomba neweekomba ng'etuuseeko eyo enkuba bagiyita yeeyo yatukuba. Mulokole ogenda kuba muloole y'obukristaayo. Katonda ajjeyo ng'ayita y'ababe osigale ekizibu kikubwatule. Rikataraba Bayibe egambye katusome Bayibo nga mmaliriza nti buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'amala abikola kyava alifaananyirizibwa n'omusajja omugezi eyazimba enju ye ku lwazi. Enkuba neetonnya. Enkuba togenda giremesa kutonnya, egenda tonnya. Mukoka n'akulukuta. Kasita enkuba etonnya mukoka aba alina kujja. Mukoka agiramu ebintu bingi.
ekisinga okunsumbuka mukoka agiramu ne biwembizi ekyo ekisinga okumalamu amaanyi ebirala byonna nandigumye naye mukoka agiramu na biwambizi naddala ba neighbors nga balina embizi bali waggulu eri goli wansi mukoka agenda kuleeta biwembizi kibuyaga nakunta kibuyaga agenda kunta kati bino byonna ebyo bisatu bizibu birabire mu bizibu different bizibu waliwo ekizibu ekigenda kujja nga kyo kifaananyiza nkuba waliwo ekizibu ekigenda kujja nga kyo kiringa mukoka waliwo ekizibu ekirala ekigenda kujja nga yo kibuyaga enkuba kyekyo kigenda kujja kikubwatu kikukube kireke nga kyononye bikyononye yo mukoka eyagala ekujje ne ku map ate kibuyaga kyekyo ekintu ekijja nga kyo kijja kubeera nga kijja nekigenda nekijja nekigenda nekijja nekigenda mukama waffe yebazibwe nti naye lwakuba omusajja ono yali azimbye awalungi bino bye byabeerako mukama yebazibwe nebikuba enjuye obulokole bwe bugenda kutestingibwa your salvation is going to be tested your faith is going to be tested mukoka enkuba nekibuyaga bigenda kutestinga enjuye so netagwa kubanga yazimbibwa ku lwazi. Are you a born again? Are you a Christian? Nalabako omukristaayo mumanyi sijja kumumenya erinnya twagenda ne tukyala wantu twakyala wantu n'agamba tanywa mwenge tatandika okunywa kati waliwo omwenge ogulimu percent 0.1% 0.2% ne bamukonvinsinga ne bamugamba laba bino bye bitusembera wayini gwe tusembera nze simanyi waliwo ciders waliwo wayini waliwo amanya waliwo lika waliwo ekirala bakiyita whisky oba kati whisky nago mwenge simanyi mubimanyi abaali bayitiddeyoko sibimanyi bulungi kati ne bamugamba ebyo bye tusembera byennyini ate jjukira waliwo nekyawandiikibwa kigamba Katonda yagamba kyonna kyosaba Katonda n'okitukuza nga tonnakirya kiba kirungi okirya so ne bamugamba ate ekirala tekujja kukutamiiza ate ne Pawulo ayina ebitabo bingi ayina enjiri nyingi bangi bagitambuliddeko yagamba tunywe katono olw'embuto zaffe yamaliriza nga anywedde world egenda kuleetera buli kyonna ekyetaagisa ate kambabuulire ebintu ebyo biwunya bulungi waliwo amalula nga nkyali mu Adventi nentuuka mu bulokole nga sinalokoka nnyo nnyo waliwo amalula galinga amata kati nze saabinywa naye kampunyiranga bulungi nakagula by then kagulanga 14,500 ate nakatambulira kilometers nakagula mu Bende mbeera nkasumulula nempunyako nensiba nenzaamu saakanywa naye nga kampunyira bulungi waliwo brother Moses ye yanywagako olw'okuwunya obulungi okwo naye yali mulokole rima kaikaya enyumba egenda kutestingibwa mukoka amazzi enkuba kibuyaga tegenda kugwa because you're Christian. Waliwo ekirala buli muntu awulira ebigambo byange ebyo n'atabikola alifaananyirizibwa omusajja atalina magezi eyazimba ennyumba ku musenyu enkuba etonya egenda kutonya enkuba yatonya mukoka n'akulukuta kibuyaga n'akunta n'enkuba nebikuba ennyumba ye oba enjuye negwa n'okugwa kwayo kwali kunene omulokole bwagwa buli omu akimanya bantu bangi batta abantu bantu bangi basera bangi baloga. People do many things, but let a mulokole do one thing you listen. Neku radio. Akitaliko nfufu. Omulokole bamukutte nga ali akaliga ke. Amajjuvu alanika agabaweereze agajje kiseeka. Akataliko nfufu. Omulokole bamugobye mu nnyumba ebintu yene babekanyuga ebweru. Ekyasinza okutuluma Bible yagudde mu nsuwa. Omusasi waffe omulungi Gorethi kagabaweereze ago gali kyegekwa
naye ebizibu bingi biri wansi ebisinga naawo toyinza kubiwulira lwakuba kimulokole. Ekigwo ky'omulokole kiwulikika. Omulokole taziika wala. Njagala kulekera ekigambo ekigamba Bayibuli waneegamba nti kamaleyo nti awo olwatuuka Yesu bwe yamala ebigambo ebyo ekibiina ne kyewuunya okuyigiriza kwe kubanga yayigiriza nga nannyini buyinza so singa bawandiisi. Kati wano Yesu akulaga amaanyi ge byonna abikola. He has done everything to model you, Martha. He has done everything to pull you grace from where you were to himself. He has done whatever it takes to pardon you, Richards. He has done whatever it's requiring to cleanse you, Jacob. He's doing whatever it takes to make Amos a holy person. When you hearken to his words and you become the doer of his words, you will be like that other person who is prudent, who built his house on a rock and its foundation was firm. Problems will come because we are living in the world of scarcity, but they will not do anything to you. Why? Because you are holy. Your maker is holy. You hold within you his DNA. But if you are a stupid person, those problems will hit you still. And your fall will be that big that everyone will notice that it has happened. Are you a Christian? Are you born again? At one time, all of us believed in Christ. Thank you. That was justification. But there is sanctification. How far are you with your Christian? How far are you with your faith? How many steps have you gone? Are you still on the second roundabout? Are you still there, or there is movement? Are you seeing some goals? Are you achieving or you are losing? Read the Bible. Follow the people who will take you to heaven. Some people of you, most of you, have got a problem. You know the mistakes that these men of God are doing, but because of enticing words you are still following them on their platforms. There is that other anointing you are taking. It will destroy you. You may not see it now, but it will destroy you. If the house is leaking, you may not understand it that is leaking because you have a ceiling. But little by little, the ceiling is going to weaken. Little by little, the ceiling will give way. Little by little, those drops will come. In China, there is what they call water drop torturing. The water drop torturing, if it hits you here for like once, it's not a problem. Twice, it's not a problem. But if it hits you for the whole day, it will irritate you. It will get you furious. It will disturb you. It will mentally distract you. Why? You may think it's simple. Following a person because he's preaching, he has got a big congregation, but you know that somehow, somewhere, his behaviors are not in the line with God. Why do you continue following that? Let us work on our salvation. It will be a sad story if we find our names not written in the book of the living. While those people that we claim that we preach the gospel, they are there being entertained in the paradise of God. If you want to go to God, work on your salvation. Not tomorrow or the other day, but today. May the good God be with you, help you, arouse you, motivate you, bring you closer to Him. There are angels ready to attend to you once you work on your salvation. Be blessed until evening, or morning glory, when another preacher will be taking us through.
Work on your salvation. Work on your faith. Days are numbered. We don't know when, where, and how it will be. But one thing I know, you can be ready for that day. I can be ready for that day. Tuetereze feka na feka. Katonda ajja tusindikira bamalayika abanatuza obujja. Bayibuli egamba nti Dava we yamala okumukema byonna biweddeyo n'amuvaako olw'akaseera. Bamalayika ne bajja ne baweereza Yesu. Mukoka bw'anaakuba, ekibuyaga n'akuba, n'enkuba n'ekkuba, nga byonna bisanze nti oli ku musingi omugumu ye Yesu Kristo, waliwo bamalayika abagenda kujja baweereza obulamu bwo. But taking care of all the needs in the mighty name of Jesus. Kitaffe omusumba omulungi, nyimirira mu kifo kye wanteekamu eky'obutume, nga ntuma ekigambo kyo eri abaana abo bonna abawulira mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Leka enjiri eno ereme kukoma wano, naye tukola obulungi. N'abaana baffe bagenda kukolwa bulungi, n'abaana b'abaana baffe. Tuwa amagezi kumanya n'okutegeera engeri gye tuyina okutambuzaamu obulamu bwaffe. Ensi ereese bingi ebisikiriza, naye kyeyagala okutujja ku mulamwa. Leka otuwe ekisa kyo, kitukuume tuleme okugwa newankubadde okudduka n'ebyensi. Leka tuyimirire tulabe obulokozi bwo. Yongera okulokola obulamu bwaffe, yongera okututereeza, yongera okutuyimusa n'okutulwanirira. Tunaasinzanga erinnya lyo, tunaakutendera, tunaagulumizanga, tunaagambanga osaanidde mu linnya ly'omwana wo Yesu. Yamba omukyalo oyo, yamba omwami oyo, yamba omuvubuka, yamba omuwala. Kebera mu buli nsonga ze zonna. Beera kyakuddibwamu kye. Akwesize era gwe kiddukiro kyo. Katonda kikola olw'erinnya lyo, naffe tunaaliweera obujulizi mu nsi yonna. Weebale lwakuba bw'owulira okola, kola ng'okwagala kwo bwe kuli. Mu linnya ly'omwana wo Yesu, amen. Twatula ebigambo by'ekisa, ekisa kya Mukama waffe Yesu, n'okwagala kwa Katonda, n'okussa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu, bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe, emirembe egitaggwaawo. Amen. Ebadde examine yourself part 2. Bw'oba wafiiriddwa ya part 1 oyinza giwulira checkinga, oyinza ginoonya part 1. Tukyali mu kwetereza balokole. Tuve mu bintu bino ebyo ankoledde ebirungi n'ayimba, ankoledde ebirungi n'abuuka. Sooka otegeera obulamu bwo bulagawa. Sooka otegeere ddala obukristaayo buli mu nze. Weekebere byokola, weekebere byoyitamu, weekebere byoyogera, weekebere b'otambula nabo, weekebere ebifo by'ogendamu, by'osuubira nti tebagenda bimanya. Weekebere by'olya, weekebere by'onywa. Akuwagale, akukuume, akuwe essanyu. Amiina.